Mulinya lya paati dine lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina abaluganda abagalu omukama abujeke diba bukeseza twesimye nyofe bawadde kirabe ekyobulamu anti olwaleero lwakutaano mu wiiki yaffe ey'15 mu budde obw'omwaka ennaku z'omwezi ziri 21 mwezi gwa kasambula July omwaka 2023 kale nno omukama nga bulijjo ayogerako gye tuli mbasaba mutuule entende temusagaasagana wamma tunywerere ddala ng'omukama ayogerako gye tuli. Kale nno mukwebulira kuno essomo erisooka livudde mu kitabo ekyamalamaga omutwe gw'11 olunya olw'ekkumi okutuukira ddala ku mutwe gw'12 olunya olw'14. Mu nnaku ezo Musa na Alooni ne bakola ebikuno mu maaso ga Falaawo era n'ataganya baana ba Isirayiri kuva mu nsi ye. Omukama n'agamba Musa na Alooni mu nsi y'e Misiri nti omwezi guno gwe gunaabeeranga omubereberye mu mirala gyonna, gwe mwezi omubereberye mu mwaka gwammwe. Mwogere eri ekibiina kyonna ekya Isirayiri mugambe nti ku lunaku olw'ekkumi mu mwezi guno buli muntu ajjanga ekisolo mu kisibo kye kimu ku buli mwaka buli maka ekisolo kimu mu buli nju. Obanga ab'omu nju batono nnyo tebayinza kukirya ne bakimalawo, omuntu ayinza okwegatta ne muliraanwa we asingira ddala okubeera okumpi n'ewuwe ng'ogeraageranya omuwendo gw'abantu ogwetaagibwa. Mugeraageranyanga buli omu kyayinza okulya ne mulaba abantu abeetaagibwa okukimalawo. Tekibangako kamogo, kibe kirume kya mwaka gumu, eba endiga oba mbuzi. Mugikuumanga okutuuka ku lunaku olw'ekkumi n'ennya olw'omwezi. Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri lwekirikitta akawungeezi. Omusaayi ogumu gwakuddira gusigibwe ku mifuubeeto gy'enju mwe mukiriiridde. Ekiro ekyo ennyama yakulya nga mpujje buwuzi. Mugiryanga na mugaati ogutazimbulukuse n'enva ezikaawa. Temugiryanga mbisi oba enfumbe wabula mpujje, omutwe n'ebigere n'ebyenda byonna mubiryanga. Temuterekangako okutuusa nkya. Buli kyonna ekisigalawo okutuusa enkya mukyokyanga bwokya. Mugiryanga muti mwesibanga ebimyu nga munaanise n'engatto nga mukutte n'omuggo mu ngalo. Mulyanga mangu mangu kwe kuyita kw'Omukama. Mu kiro ekyo ndiyita mu nsi y'e Misiri omuntu n'ensolo n'embonereza balubaale bonna ab'e Misiri. Nze Mukama. Omusaayi guli kaliba kabonero ku nnyumba mwe musula. Bwe ndiraba omusaayi ndiyitawo buyisi ne muwona mutyo ekibonerezo namuzisa lwe ndiba nkuba ensi y'e Misiri. Mumwe olunaku luno lujja kuba lunaku lwa kujjukiranga mulukuzanga kuba lunaku lwa kitiibwa kya Mukama. Mulangiriranga anti olunaku lw'okujjukiza lw'okujaguza mu mazadde gonna ennaku zonna. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebuulire ne Zabbuli 10:15 ennyiriri olw'12 okutuuka ku lw'13, 15 okutuuka ku lw'16 bacca, 17 okutuuka ku 18. Ekiddibwamu kigamba nja kuddira ekikompe ky'obulokofu nkoole erinnya ly'Omukama. Nja kuddira ekikompe ky'obulokofu nkoole erinnya ly'Omukama. Evanjiri evudde Matayo omutwe gw'12 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'8. Mu budde buli Yesu n'ayita mu nnimiro y'eŋŋaano ku ssabbaato. Abayigirizwa be enjala ng'ebaluma ne basooka okunoga ku birimba nga balya. Abafalisaayo bwe baabalaba ne bamugamba nti laba abayigirizwa bakola ekisakkirizibwa ku ssabbaato. Ye n'abagamba nti temusomanga Dawudi kye yakola enjala lwe yamuluma ye ne be yali nabo nga bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okwa lutaali egyali gimuzira okulya ye ne be yali nabo wabula abasosodoti bokka?
oba temusoma nga muteeka nga ku sabbato abasoso doti mu kigwa bono na sabbato ne batabana musango kamba bulire ali wano ya kire ekigwa ekitiibwa naye muba kumanya kigambo kino nti njagala ekisokusinga ekitambiro singa temunenya bataliko musango kubanga omwana w'omuntu era ye mukama wa sabbato. Ebigambo by'evangeli ya mukama wa Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumiziwe. Bannange omuganda agamba bukyambirya omunyagujira mu nju. Omuganda y'omu n'agamba nti okalya ddakaddadda evunyojira mu katiko ne musinka ne magombe. Okalya ddakaddadda ejo byoliddira mu mutwe. Bannange seruka mama yute bwe bakwata kulirye ng'awoloma. Katonda wuno avuddeyo. Bane Katonda alwanira ku ludda lwaba banyigirizibwa. Katonda simulimba nga jembe eriva ebuzizi negamba nva buvuma. Wuno atuukiriza endagaano ye. Yagamba abaana ba Isirayiri nti mwe bange ekikyo kye kikyo evivi kutika ekinywa ky'enku nga kabaka weyolera katunula. Mwe bange nja kubaddiramu nga mutesa bweddira mbobugulu obutono. Munange z'olaga omulungi tezirwa. Kakati omukama wuno musomo lino mu kitabo ky'amalama ganga tulidde somo erisooka alaze nti kakati avudde bukukubira ng'emisi y'essempa okutuukiriza ekisuubizo kye kubanga yetalemererwa. Bannange siba luiseeyo kudda kulwa mu nnyama nga supu awola. Omukama awadde amateeka engeri gy'agenda okununulamu abaana be anti tubadde tuwulira bayiganyizibwa babatulugunya abaana baabwe babatta abalenzi buli kimu kyonna kwegamba embeera nga tewomya nakabululu nga bali awo badaagana basula bakukunadde nga lumonde mu kikata. Katonda wuno abajjukidde naye agambye baakutta ekisolo oba mbuzi oba ndiga kibeere kito kya mwaka gumu awadde amateeka gaakyo mu bumpimpi naawe amateeka gaakyo engeri gye banaakiryamu ennyama banaagikolanga batya byonna abyogedde tubiwulidde naye nga mu kyo agambye omusaayi gusigibwe ku mifuba eto gy'enju bwe beera bakiriridde n'agamba ekiri ekyo ekiro ekyo ennyama yakulya nga mpujje buwuzi mugirya nga namigaati egitazimbulukuse n'enva ezikaawa temugirya nga mbisi oba nfumbe wabula mpujje omutwe n'ebigere n'ebyenda byonna mubiryanga temuterekangako kutuusa nkya buli kyonna ekisigalangawo okutuusa enkya mukyokyanga bwokya mugiryanga muti naawe amateeka naye ng'omukama abadde n'ekigendererwa akoze ekintu nga kyewuunyisa oba yakola ekintu nga kyewuunyisa nti omusaayi we bagusiiga ku nnyumba mwe baali Katonda ng'awaayitawo buyisi mwana watu n'agenda ku nnyumba ez'abamisiri n'alyoka abakola ekintu ekitagambika abaana baabwe abagulanda bonna n'abatta Katonda yalaga amaanyi ge. Bannange waliwo oluusi bwe tusobya omukama ne twefuula abaakabi nga tulowooza tetugambikako mbajjukiza abooluganda Katonda yatonda eggulu n'ensi na byonna ebirimu tuli batonde Katonda ye Katonda tayagalangako kutubonereza kubanga ye wa kisa naye abooluganda baagala bw'ojogensa nafutotulamu ntuule Falaawo engeri gye yalagamu obuyinza ng'oyinza okugamba ensi yonna yagitonda n'ebirimu bannange waliwo oluusi wetukema omukama ne twefuula ab'ekitalo oluusi tulina obuyinza obw'ekika ekya waggulu tukulembera abantu ne tulowooza tujja kubeera nga tuli waggulu wa Katonda. Katonda bannange atulabula ate waliwo oluusi abakulembeza ababi lwebaleetera abantu baabwe okubonaabona. Bino byali badde bituuka wa Falaawo ng'omuntu naye kakati bituuse ne ku balala lwakubeera nti omukama ayagala okubalagako nti bannange temuli ba kitalo. Kakati twesabire tubeerenga abantu abawuliriza omukama ky'agamba abantu abamanyi ennaku yaffe abantu abamanyi nti tuli batonde Katonda ye Katonda. Bannange webidda mu kuweereza omukama nga tukola kyalagira tuve mu kwerigomba ng'omulungi akomba ensaka agenda n'agamba bannange ejja kunsiga enziro n'omugambo okuggyako akajanja akatonyesa enkuba malalo ejja kusiga enziro ani agikuwadde ogikomba. Bannange twesabire Katonda atusaasire tubeerenga tumanyi ekifo kyaffe ng'abatonde Katonda wali okutuviirayo Katonda is a living God Katonda wali mulamu. Omuganda yagereza n'agamba twabuna musaasaano munnange ng'eyabazaala yafa ffe Katonda waffe wali mulamu ate alwana n'abo abalwana naye. Bannange tujja kubeera nga twesiga omukama tufune ebirungi bye tusekere mu kikonde nga asikidde omugagga tutuuke okugamba omuganda ky'agamba nkigudde mu ndira
anti ekimonde kinene maaso g'omuwulu ng'ebirungi byonna bijja eri ffe olw'okwesiga Katonda. Bannange twesabire, omulabe tumulinnye ku nfeete, tutuuke okukinagguka ng'akuba ekitaliibwa, nga tukkiriza nti wamadda tulina omukama Katonda wa kisa. Kale no twesabire. Omuganda agamba njogera kirabika, sibanga oli anyumya akabenje kw'okumazibwa mba nesiga omukama. Ebirungi omukama byatukoleddewo ebiri, okujjako oli atayagala kulaba, naye weebiri naddala ebidda kubeera nga tumwesiga n'alyoka atuwa ebirungi bye. Twongere okwesabira empeera y'obujeemu n'okwefuula abaakabi mu maaso g'omukama kuba kubonerezebwa. Kakati Falaawo ono abonerezeddwa, Katonda n'alaga okwagala kwe eri abaana be. Kino nno yakikola nga yali ntandikwa ey'okutulaga engeri gye yagenda okununulamu ensi. Akali gaakattibwa ne kajjawo ekibi ky'ensi y'oyo Kristu. N'olwekyo Kristu bw'awanikibwa ku musaalaba, era ebigambo bino tubiwulidde, kino mukikola ng'okunzijjukira. Ennyama eyo yali yaakuliibwanga nga basanyuka, nga baalinganga baakujaganya baddemu basale ebisolo balye nga bejjukanya omukama lwe yalaga amaanyi ge n'abasaasira n'abonereza abalabe baabwe. Kati omukama yatuuka n'abeera ng'omwana we akoze ekitambiro akaliga akataliiko bbala era nga tekalina kugamba kamogo konna. Ye mwana we n'alyoka akola ekitambiro ekyafuuka ssematambiro bwe tukiddamu ne tujjukira okununulwa kwaffe. Ng'okununulwa kuno bwe tukuwulidde Katonda ng'anunula abaana be Abayisirayiri, naffe nno twesabire Katonda oyo yatununula ng'asindika omwana we akola ekitambiro ekitujjukiza okununulwa kwaffe nga bwe kwajja. Biri byonna Musa nga bwe tuwulidde naki byali bibajja mu kifo kimu kubatwala mu kifo kirala. Ffe tulina Yesu Kristu Katonda waffe, n'atagamba kabinge kubirigena mu ffumbiro, atujja mu bulamu obw'ekibi nalyo katwala mu bulamu obw'ekitangaala. Kubanga bwe tujjibwako ekibi olwo aba tutwala mu kununulibwa. Obununuzi bwaletebwa Mukama waffe Yesu Kristu. N'olwekyo Kristu oyo tayagala wabeewo asigala mu kibi. N'olwekyo tugenderere nga amateeka ag'okufuna ekijjulo ekyo Ukalisitiya kyatuwa. Olaba nakiri ekijjulo bano kye baalya kyaliko amateeka gaakyo. Kati ate olwo alabisa Ukalisitiya naye erina amateeka gaayo. Tetulina kumulya nga tulina ekibi, tulina okumulya nga tuli balongoofu, tulina okumulya nga dada tukkiriza nti ye Katonda, tulina okufuna Ukalisitiya nga mu mutima temuli kakuku konna. Ukalisitiya n'alyoka atukola ki? N'atuleetera okubeera abawamu, n'atuleetera okubeera abooluganda, n'atusigamu okwagala. Wamma ne tulyoka tutendereza omukama oyo ayinga okwagala ensi n'asindika omwana we atununule. Awo n'okujja kwa Kristu kwa kufuba kulaba nga ffenna tufuukira ddala eggwanga lya Katonda erimutendereza, abaana abawamu abeekutta ekitole nga tuli ebitundu eby'enjawulo ebikola omubiri gwa Kristu Ekereziya. Kale n'abooluganda baagala twesabire, y'oyo Kristu waffe bw'aba waali tetulina kye tweraliikira mu bulamu bwaffe, ffe tukwate bukwasi tteeka na kyatugamba tuleme kufaanana bano Abafalisaayo. Nabo emitima gyabwe Abafalisaayo abo n'abawandiisi gyali mikakanyavu nnyo ng'ogwa Falaawo. Katonda nga ne bwaba balaga ekituufu tebakkiriza. Banoonya etteeka mwe banaakwatira Yesu tebaliraba, mpaka lwe bagambye kakati mulabe abayigirizwa abo bagamba no Yesu bakoze ekitakkirizibwa ku Ssabbaato, banuula batya ebirimba by'engano, balya batya Ssabbaato. Naye ng'etteeka lyali nti omuyala yenna yali asobola okubaako kyalya okutaasa obulamu. Ebyo byonna tebaabitunuulira, baagamba bugambi olaba mumenye etteeka. Ne Yesu n'abaviira mu mbeera okubalaga nti no yennyini Ssabbaato, n'abagamba beegendereze baleme kubeera nga balowooza mu mbeera efaananako bw'etyo. N'abagamba temusomanga, temusomanga abayigirizwa abo bakola ekitakizibwa, temusomanga Dawudi kye yakola enjala lwe yamuluma ye ne be yali nabo, nga bwe yali ayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okwa lutaali egyali gimuzira okulya ye ne be yali nabo wabula abasosodoti bokka. Oba temusomanga nti muteeka nga ku Ssabbaato abasosodoti mu kiggwa boono na Ssabbaato ne batabana musango? Kamba buulire, ali wano yaakira ekiggwa ekitiibwa. Naye muba kumanya kigambo kino nti njagala ekiso okusinga ekitambiro singa temunenya bataliiko musango, kubanga omwana w'omuntu era Mukama wa Ssabbaato. Wano Yesu Kristu bw'ayogera bino abeera amaze gobe mu kibya, ate twetaaga ki? Anti ono olw'omukulu lukira empima amaanyi, kiki kyayogera ne kitaba? Yaakulira byonna, ffe tuli batonde, yeeke Katonda. N'olwekyo olw'okubanga amanyi byonna, asobola byonna, ayinza byonna, ffe gwe tutunuulira
agambye ayagala kiso okusinga ekitambiro. Yesu Kristo bwe yajja mu nsi yayoleka ensi nti Katonda kwe kwagala, n'olwekyo amateeka gonna yagafunza mu kigambo kwagala. Toyinza kugamba nti omuntu afe tuyina nakyo muwadde kulya kubanga gw'ogamba okwata nnyo etteeka. Awo abafalisaayo baakolera ensobi. Tulina kubeera nga tukulembeza kisa okusinga ebitambiro. Ebitambiro ne tunaabisoma tutya nga tetukulembeza kisa, tetukulembeza kwagala. Tumala byambulago nga sikira enkoko ebinyeebwa, tubeera tukola bikolemu ng'ati kulava emugga. Owooluganda, osoma emmisa, buli kimu kyonna okigoberera nga bagamba okigoberera mu mutima ki? Kugoberera bugoberezi ng'agoberera oba okulembeza kwagala? Mannange tukulembeze kwagala, tusigale nga tuli ba muwendo maaso g'Omukama nga tufuna n'ebirungi bye. Anti Kristo we oyo yatununula, ayagala tujjukire ng'ekitambiro kye yatukolera ekyo nga kwe kutununula tusigale mu bulamu obulungi. Twesabire n'Omukama atuyambe, kubanga nga naffe byonna byonna tusigala tugamba nti nja kuddira ekikompe ky'obulokofu nkoole erinnya ly'Omukama nga wa Zabuli bw'agambye. Zero van Father Godfrey Katose mwogerere okuva Ekamwokya Parish. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omwinza buli kantu paati ne mwana ne mwe mutuukivu kubakeko kusigenda mu emirembe gyonna mweraba.